Do not, see here this, do not intermarry with them, giving your daughters to their sons or taking their daughters for your sons. Kakati ate era mu mateeka ag'okubiri tulabye nga Katonda abalabula nti ensi eyo Katonda gy'agenda okubawa ng'amaze okugobamu Abayiti bwe muba mutuuseeyo mu nsi eyo muzikirize kyonna ekiri mu nsi eyo temuwasizanga batabani bammwe bawala b'Abayiti oba bawala bammwe bafumbisa batabani baabwe ekyo Katonda akikyayira ddala ate era n'obufumbo obwo tabwetaaga. And the book of Ezra, the priest, Ezra chapter 10 verses 2 to 3. Ezra 10 Shechaniah son of Jehiel of the descendants of Elam addressed Ezra saying, we have broken faith with our God and have married foreign women from the peoples of the land, but even now there is hope for Israel in spite of this. Nehemiah, again, the book of Nehemiah 13, 25 to 27. We read, and I contented with them and cursed them and beat some of them and pulled out their hair. I made them take an oath in the name of the God, saying, you shall not give your daughters to their sons or take their daughters for your sons or for yourselves. Nabakubira ddala ne mbabonereza ne mbaleetera okulayira nga balayira nti tebaliwasiza bawala batabani baabwe bawala bagwira oba kuwa bawala baabwe basajja bagwira. And finally the prophecy of Malachi chapter 2 verse 11. Mulanzi Malaki 2:7. Judah has been faithless and abomination has been committed in Israel and in Jerusalem, for Judah has profaned the sanctuary of the Lord which he loves and has married the daughter of foreign god. Tulaba bano Yuda bakola ekivve ekyakikikirizibwa mu Isirayiri n'awasa abawala abagwira ababalubaalu. So now, here two things are important. As individuals, we should be very careful in choosing the life partner. Kakati wano ebintu bibiri bikulu nnyo. Ffe ng'omuntu sekinnoomu tulina okubeera abeegendereza ennyo nga tunoonda ababeezi baffe. And all this word of God, when we read, we found that yourselves and for your sons and daughters, that means parents are having equal responsibility about the future of your children. Ate wano tulaba kulo n'olw'abaana bo kitegeeza nti abazadde balina obuvunaanyizibwa bw'amaanyi nnyo ku biseera eby'omu maaso eby'abaana baabwe. Hallelujah. Hallelujah. So now the instructions of Abraham is very clear. Kakati ekiragiro kya Aburahamu kirambulukufu bulungi. So as an elderly father, he does not want simply to give his son Isaac into a marriage for some woman. Kakati nga taata akuzeebuze emyaka nga tayagala kuwa mutabani we kuwasa muwala yenna mu bufumbo. And Abraham says that you go to my land, you choose a Hebrew. Kakati nga agamba ogende mu nsi yaffe olondeyo Omwebuleeri. And the reason is that if you are marrying with, during the time of Abraham, all these prophecies are not done, but Abraham has an insight and a vision that if my son is getting married to someone who is an unbeliever, he may lose even his faith. Obulanzi buno obwakyo bonna bakolebwa mu biseera bya Aburahamu naye yalina okufuuyirirwa nti singa mutabani wange awasa omuwala atali mukkiriza okukkiriza kwe ajja kufiirwa. Hallelujah. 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 And many times during the time of marriage, many times a compromise has been made. Mirundi mingi nnyo mu biseera eby'okufumbiriganwa wabeerawo okukkiriganya okubeera kukoleddwa. Most of the time in our countries, when the girls are getting a little older, that means maybe 26, 27, 28, something like this, the parents, they have a kind of frustration that to someone they have to give their daughter into marriage. Why God is telling like that?
God has a plan for each and every child. Lwaki Katonda ayogera bw'atyo kubanga Katonda alina entegeka eri buli mwana yenna. See, through the mixed marriage, what happens is that actually we have already read in the one of the Word of God. Kakati kyekituukawo mu bufumbo obwo obutabuddwatabuddwa tumaze okusoma mu kigambo kya Katonda. You start marrying the people, those who are not believing, and you are also going in their ways. Otandika okuwasa oba okufumbirwa abantu abatakkiriza nawe otandika okugenda mu makubo gaabwe. Maybe for example, if I stand here and if I wanted to lift someone up to the altar, it is little difficult. Kakati kambawe ekyokulabirako we banyimiridde wano nebaako kwenjagala okusitula okujja wano ku altari kibeera kikalu. And imagine that I am standing here, and I'm just standing here. Maybe someone else from behind can just push me and I can go down. Kati wefumitirize nga nyimiridde wano mu maaso wabeerawo omuntu anyimiridde emabega n'ansindika nenva wansi. Hallelujah. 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 And let me give you another example that, see, when we marry someone who is not a believer, the plan of God will not get completed. Ate era kambawe ekyokulabirako okuwasa oba n'okufumbira omuntu nga si mukkiriza entegeka ya Katonda neba tegenda genda mu maaso. So we are now in the shrine and the tomb of Father Bill. Kakati ffe tuli mu eklezia ate era omuli entaana ya Father Bill. God has chosen the father of Bill and the mother of Bill to be the parents of Father Bill. Katonda yalonda maama wa Bill ne kitaawe okubeera abazadde be. And this combination brought a gift for not only to the Catholic Church, to the entire world as Father Bill. Kakati okwetabamu wano awamu kwaleeta ekirabo ekirungi ennyo si mu eklezia yokka naye mu nsi yonna ekyo ekirabo kya Father Bill. Hallelujah. If this combination has been broken, we would never get a priest called Father Bill, and in the entire world, even the European world, will not find a priest called Father Bill. Kakati singa enkulagana eyo yamenyebwawo tetwandifunye muntu omusazi oti ayitibwa Father Bill ate era ne ku lukalu lwa Bulaaya tebantegeddeko ku muntu ayitibwa Father Bill. See, when the combinations are correct, when the plan of God, that means when the marriage that is designed by God is working, we get a really gift from God. Kakati obufumbo bwa Katonda bw'aba yategekawo olwa nga buteekuse mu nkola ddala tufuna ekirabo kya Katonda. Hallelujah. You know, this is an afternoon hour, and you all of you stand up, we will listen to the word of God, maybe standing 5 minutes. Manyi zino tuntu fena tuyimiriddeko tugenda kuliza ekigambo kya Katonda kumala dakika 5 nga tuyimiridde. So what actually, through this, something hidden what is given to us is this. You search for a good person, a Catholic person, and enter into the sacrament of matrimony, and if you don't get it, better to be single. Kakati ekiri nti noonya omuntu omulungi omukatoliki omulungi mulyoke muyingire mu sakalamenti lya matrimony oba olemereddwa kale kirungiko n'osigala ng'oliwo. And that is what Abraham is telling, that is the first priority. They should know my God. Kyova olaba nti Abulahamu agamba ekikulu ennyo ekisookera ddala balina okumanya Katonda wange. Okay, then this servant taking 10 camels, lot of gifts, he is starting his journey to the land of Mesopotamia. Kakati omuweereza ono n'akwata eŋŋamiya 10 n'atwala ebirabo bingi nnyo n'atandika olugendo lwe. So from the land of Hittites to the land of Ur, Mesopotamia, that is 450 miles, 30 days journey. Kakati okuva e Kanani okutuuka e Mesopotamia olwo olugendo lwa nnaku 3. And this servant, he was with Abraham, and this servant of Abraham also had some good qualities in his life. Omuweereza ono yabeeranga ne Abulahamu era naye yalina ebisaanyizo ebirungi mu bulamu bwe. And when he reaches a particular place beside a well, he is bowing down and adoring God. We yatuuka mu kifo ekimu ku mabbali g'omugga n'avuunama n'asinza Katonda. So we found in the 22nd chapter, when God asked Abraham to sacrifice Isaac, Abraham is the first one. He said that let me go and worship my God. Tulaba mu mutwe ogw'abiri Katonda we yasaba Abulahamu okuwaayo mutabani we Isaaka n'agamba kangende nsinze Katonda. And why he bowed down and adored his God?
lwaki yavunama n'asinza katonda we. And there is a reason that he wanted to ask God a question and he wanted to ask a sign from God. Waliwo ensonga yali ayagala okubuuza katonda ekibuuzo n'okubuuza katonda akabonero akava eri katonda. And what is the sign he is asking? He is telling that I know God, you are with my master Abraham. Akabonero kabuuzanga kekaliwanga agamba nti mukama mmanyi olina mukama wange Abraham. And I know that when I come here, there is something that you will do for my master Abraham. Mmanyi nti wenjija wano waliwo ekintu ky'ogenda okukolera mukama wange Abraham. So now I am asking you something that, see, I am here beside this well. Kakati ngenda kubaako kyekusaba kati olaba ndi ku mabbali wano ku luzzi. If you send 10 ladies or 10 women to fetch water, it will be difficult for me to choose one from them. Bw'onoosindika abawala 10 okujja okukima amazzi kigenda kubeera kizibu nnyo ebirinze okubaako gwe nnonda. So now I am going to ask you one sign. So when some women, those who come to fetch water, I will ask water for myself. Kaakati n'agamba nti ngenda kusabayo akabonero kamu abakyala abo abanajja okusaba okusena amazzi nja kwesabirayo amazzi ku lwange. And if any of them is giving me water and also telling me that I will carry water for your camels also, Kaakati oli wano agamba nti ngenda kukuwa amazzi era nkimire n'eŋŋamiya zo amazzi. that particular woman may be the chosen one for my master's son. Omuwala oyo yagenda okubeera alondeddwa oli mukama wange mutabani wa mukama wange. Hallelujah. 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 So he is asking for a sign that is very difficult. Yasaba akabonero akazibu ennyo. Naturally, if a woman finds someone very foreigner, usually she may help giving some water, but she may not say that I can give water for all your camels. Ontera mu mbeera y'abakyala basikana omuntu omugirira n'amusaba amazzi asobola okale okumuwa amazzi era ayinza obutamugamba nti ngenda kusenera amazzi n'eŋŋamiya zo. And not only that, this sign from God must not go wrong. Ate si ekyo kyokka kyokka akabonero kano akava eri katonda tekalina kuwaba. Why it must not go wrong? Because it is the matter of life. Lwaki tekalina kuwaba kubanga eno ensonga ekwatagana n'obulamu. It is the matter of life of Isaac. Eno ensonga ekwatagana ku bulamu bwa Isaaka. Here, another moral message, spiritual message God is giving us. Wano waliwo obubaka obulala obw'omwoyo katonda bw'atuwa. In life, the choice should not go wrong. Mu bulamu okusalawo tekulina kuwaba. Because once the choice is gone in life, then there is no way to come out. Kakati mulamu okusalawo kwonna okuba nga kuwabye tewali ngeri yonna gy'osobola kukivaamu. Hallelujah. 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 See, after maybe some months, I say that, my God, the life in Enderby is very tough. I ask my superior, please, you just move me away from here because a lot of work is here and my superior will transfer me from here. Kakati nga maze emyezi mitono ngamba katonda wange obulamu ku ntebe buzibuwadde emirimu mingi nnyo n'ensaba ssenkulu wange ankyuse era n'ankyusa n'enzigibwa wano. But in marriage, in life, you started to live together and you cannot have a get out from there. You have to live till end. And that's why this servant is asking for a sign that is difficult. There is no possibility of happening that he is asking for a strong sign because it is a matter of life. Kubanga ekyo kisobola okusoboka mu mbeera zange naye mu mbeera ey'obufumbo kiba kikalubu nnyo tosobola kumala kubiyingira n'omala n'ogamba nti kankuveemu kyova olaba nti omuweereza ono yasaba akabonero akali akazibu ennyo ennyo. Hallelujah. Please visit them. Mutuuleeko. So this is really important that in life the choices should not go wrong. You have to think again and again. Kyova olaba kino kikulu nnyo mu bulamu okusalawo tekulina kuwaba olina okulowooza emirundi n'emirundi. If the signs are wrong, if your choices are wrong, then
cause you to be in tears, be in sorrow, be in trouble for the whole life long till death. Okusalawo bwe kuba okukyamu n'okulondawo okuba kukyamu ogenda kubeera mpulumi mu maziga mu bulamu bwavo obulamu bwo bwonna bwonna okutuusa okufa. That's why even Abraham, when choosing his servant, very good servant, oldest servant, sincere servant, he chose and said, because my dear servant, your choice should not go wrong. Kyova olaba ne Abrahamu yalonda omuweereza we omukulu omwesigwa era n'amugamba nti muweereza wange okusalawo tekulina kuwaba. Sometimes I used to think like this. There are two marriages that are directly intervened by God and done by God. Waliwo omulamu ntera okulowooza nti waliwo obufugo bwa birungi ebiri obwa Katonda mwayeenyigiramu era Katonda bwe yalumanya. First one is the marriage of Adam and Eve. Obufugo obusooka bwe bwa Adamu ne Eva. Maybe we can say that it's a supernatural intervention of God. Awo tusobola okugamba nti Katonda yeeyingiriramu ddala. With man he made and he made him to sleep, and from him he took a rib and he made the woman, and the marriage is done. Yamutonda ng'amugyamu obufufu ate era n'amwebasa n'amugyamu olubirizi n'atonda omukyala obufumbo ne bugwo. But you find here in the matter of Isaac and Rebekah, natural intervention of people and God's timing coming together to make the beautiful marriage. Wano tulaba mu bufumbo bwa Isaaka ne Rebeka nti okwenyigiramu kw'obutonde abantu nga bajja nga bamutegeka ate era ne Katonda n'eenyigiramu mu bufumbo obwo era obufumbo obwo ne bubaawo. So I say that God's timing, 30 days back, this servant started walking from the land of Canaan. Lwaki ngamba nti obudde bwa Katonda omusajja ono yatandika okutambula olugendo lwa kusatu ng'ate ava mu nsi ey'e Kanaani. And when 30 days he walks and he comes here, it is God's timing that in this particular evening time, Rebecca and company should come for fetching water. Era bwe yamala ennaku ezo ng'atambula obwali budde bwa Katonda tajja kubeera mukadde ako akawungeezi ku luzzi olwo ate era Rebeka ne banne bwe banajjira okukima amazzi. Hallelujah. Don't misunderstand me, youngsters who are listening now and who is going to listen when it is uploaded also. Some youngsters would say that I have seen a beautiful woman and at first sight I fall in love with her. And my dear brothers and sisters, that is just infatuation. Kakati abavubuka mwenna abali wano n'abampuliriza eyo temunkwata obukyamu kyoyinza okuba ng'oli eyo n'ogamba nti bannange ndabye omuwala omulungi ennyo era nga nkuddala ku maaso g'ekukubyeko n'engwa mu mukwano And don't consider it as a God's timing. ekyo tokitwala kubanga si bwe budde bwa Katonda. Hallelujah. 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 So God's timing and the human intervention. God's timing, human intervention coming together to make the beautiful time of visiting of a bride's family. Obudde bwa Katonda n'okwetaba kw'abantu kukola obudde obulungi olw'okugenda okukyalira abakadde b'omugole. And see that now it so happened that evening some women are coming and this servant is praying to God. He's asking a sign from God. When he asks a sign from God, in prayer he is asking and with broken heart, because I said this sign is about life, this choice should not go wrong. Kakati akawungeezi ng'omuweereza ono atudde ng'ali mu kwegayirira ne wabeerawo abakyala abajja yalina ng'ali mu ssaala ng'asaba naye nga mumenyefu mu mutima kubanga akabonero ke yali asaba kaali kakwatagana ku bulamu. And why I say God's timing is that then when this woman has come, this servant is asking, would you give me some water? Kakati bano abakyala bwe bajja ono omuweereza n'amusaba nti nsobola okumupaako ku mazzi. Then let us read. Let the girl to whom Isaac, so this is 15. Before he had finished speaking, there was Rebekah who was born of Bethuel, son of Milcah, the wife of Nahor, Abraham's brother, coming out with her water jar on her shoulder. The girl was very fair to look upon, a virgin. So this word you have to know. It says that a virgin.
That means till the time of marriage, this is the state of every woman, and this must be the state of every woman and every man. Mwina okwegendereza ekigambo kino Rebeka yali akyali kubeera yenyo era okubeera embeera y'omuwala yenna nga tannaba kufumbirwa ate era yina okubeera embeera yonna omusajja gy'alina okubaamu nga tannaba kuwasa. Because this word, without any change, it will be repeated in the Gospel of Luke also. Mother Mary saying, "I am a virgin." Ekigambo kino tulina okyegendereza owatali ekigambo kino okukyukamu ne mu vanjiri ya Luka nnyaffe Bikira Mariya ajja gamba nti nze ndi mbeerera. And this virgin, in the litany of the Blessed Virgin Mary we pray, Virgin most powerful, Virgin most prudent, Virgin most merciful. This virginity has got some grace in itself and some power in itself. Kakati ate era ne matendo tugasoma omubeerevu omwegendereza omubeerevu omwesigwa obubeerevu buno bulina amaanyi nnyo mu bwo. So this virgin is coming, Rebecca, the daughter of Bethuel, son of Milcah. She is coming, and this man is running and asking, "Will you give me some water?" So let us read. "Please let me sip a little water from your jar." Kakati nga tulaba embeerera muwala wa Amerika ne Bethuel nga amugamba nti ompayo ku mazzi nyweko n'amugamba nga akuleetere amazzi mu nsuwa. And when she finished giving water, she said, "I will draw for your camels also until they have finished drinking." Bwe yamala okumuwa amazzi okunywa n'amugamba nti n'eŋŋamiya zo ŋŋenda zisenera amazzi okutuusa ddala nga zikusse. So whatever word of God I am reading, keenly observe, because I am also going to give the characteristics or the behavioral traits of Rebecca. Kakati buli kigambo kya Katonda kyensoma kiwulirize n'obwegendereza kubanga ŋŋenda kubabuulira ekikula kya Rebeka kyonna. So she ran again to the well to draw, and she drew for all camels. The man gazed at her in silence to learn whether or not the Lord has made the journey successful. Kakati n'adduka n'akima amazzi g'eŋŋamiya ze zonna omusajja n'amutunuulira n'alaba nga Katonda awadde omukisa olugendo lwe. Hallelujah. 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 So the three basic behavioral traits we find in Rebecca. The first one is about modesty. Enneeyisa za mirundi esatu zitulaba mu Rebeka ekisookera ddala kwe kweyisa mu mbeera ey'obwetoowaze. In Rebecca there is no unnecessary curiosity. Kakati mu Rebeka temwaliimu kweraliikirira kwetatyabisa. So when this man servant asked for water, Rebecca did not ask, "Which one are these young men?" Kakati ono omusajja bwe yasaba amazzi teyamumuuza nti omusajja ono y'ani. Because 10 camels, lot of gifts, they are walking. So she could simply ask that, "Which one are these young men? Where are you coming from? What are you doing?" Kubanga omusajja ono n'eŋŋamiya 10 n'ebirabo bingi nnyo baali batambudde yandibuuzizza omusajja ono y'ani ate ovaawa. She gives water and finds that there is camel, and she says that, "I will give water for your camels also." Muwa amazzi n'alaba nga waliwo eŋŋamiya n'agamba n'eŋŋamiya zo nazo ŋŋenda ziwa So amazzi. modesty is a character that all of us, not only women, all of us should have in our life. Obwetoowaze ffenna si bakazi bokka naye ffenna tetulina okubeera nakyo mu bulamu bwaffe. And the opposite of modesty, that is called the peeping hole syndrome. Hallelujah. Hallelujah. That means entering into the life of others, looking into the life of others, and seeing that what they are. Kwe kuyingirira mu bulamu bw'abantu n'olaba kiki kye bali. Hallelujah. Hallelujah. The second behavioral trait in Rebecca, she was very hardworking. Ate era ekikola ekirala ekiri mu Rebeka yali mukyala mukozi nnyo. We read that she ran and she was fetching water for all these camels to drink. Tusomye wagamba nti yadduka n'akimira eŋŋamiya zino zonna amazzi zisobole okunywa. It also indirectly means that God always selects those who are ready to hard work. Kati mu kitegeeza nti Katonda alondawo abo abeetegese okukola ennyo. Hallelujah. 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 In order to attain holiness, in order to attain perfection in life, it is not so easy. Okusobola okufuna obutuukirivu
n'okutuukirira obulamu si kyangu nnyo. I do not exactly which saint said it. You can attain holiness on your knees. Kati simanyi mutuukirivu ki eyakyogera naye yagamba osobola okufuna obutukuvu ng'oli ku maviiviigo. Hallelujah. Hallelujah. So maybe some people would think that maybe coming for some time for prayer, sometimes listening to the word of God can automatically get some holiness. Abantu abamu bayinza okulowooza nti okujja n'oyiza ekiramu kya Katonda oba n'obeerako omusaala ezimu osobola okufuna obutukuvu. So for anything and everything we have to pay a price. Mu buli kimu kyonna kyonna tulina okusasula omuwendo. So you need some anointing, you need to pay a price. Weetaagayo amafuta waliwo omuwendo gw'olina okusasula. I know about a priest who was some days sleeping in the stones, on the stones. Manyiyo omusazi omu ennaku ezimu bayebaka ku mayinja. And during the ministries of this priest, there were greater deliverance and healing taking place. Mu buweereza bw'omusazi ono wabeerangawo okusumululwa okw'amaanyi ennyo n'okuwonyezebwa okwatuukangawo. And see, if I say that I am praying, let me get also that grace, and I am not ready to pay the price, I don't get it. Weŋŋamba nti kansabe nange nfune enneema eyo nesasula omuwendo ogwo nnyinza obutakifuna. Hallelujah. So the third quality we find in Rebecca is respect and courtesy. Kaakati tulaba ekikula ekirala mu Rebeka nti yayina ekitiibwa era nga n'abalala abassaamu ekitiibwa. So now these are the three qualities, and one more it will come afterwards. Ate kino byebikudabye eby'emirundi esatu ekirala kijja kujja oluvannyuma. So now the servant has given him a nose ring weighing half shekel and 2 bracelets for an arm weighing 10 gold shekels, and said, "Tell me, who are you?" Kaakati omusajja oyo n'amuwa empeta eya zaabu enakiteeka mu nnyindo, n'amuwa n'obukomo obulala bunene obwa zaabu, n'amugamba mbuulira gwani. And she said that I am the daughter of Bethuel, son of Milcah, and now this man is asking, is there a place in your house to stay? N'amuddamu nti nze muwala wa Beteri mutabani wa Yoweri ne Milika, era omusajja ono amugamba nti mu nju yammwe waliyo ekisenge ky'obugenyi mwesobola okusula. She said that there is straw in house, there is place in house, you are most welcome. N'agamba mu nju yaffe waliyo ekifo mwenna okusuza ebisolo byo n'emmere z'ebisolo byo, ate era naawe oyaliriziddwa nnyo. And when they went there, they were provided with good meat. I am just rushing because of the constraints of time. Bwe batuukayo ne babagabula ekijjulo ekirungi ennyo nyanguyiriza olw'obudde. So when they went there were good food they served him, but first the servant is adoring God, worshipping God. Babagabula emmere ennungi naye okusookera ddala omuweereza ono n'asinza Katonda. And when he found that the food was served, he said, "Let me say, or let me do my responsibility first, only then food." Kaakati bwe yalaba emmere egabuddwa n'agamba kansooke ntuukirize obuvunaanyizibwa bwange oluvannyuma nfune emmere. So you find that the presence of Laban, the brother of Rebecca there, and they have given water to wash their leg, and now this man saying that, okay, we will enter into your house, we will take your hospitality, we will take your food, but let me first do my responsibility. Wano tusangawo Labani mwannyina wa Rebeka, tulaba nga babawa amazzi okunaaba ebigere byabwe ate era nga babagabula emmere. N'agamba nedda kasooke ntuukirize obuvunaanyizibwa bwange oluvannyuma n'alya emmere. So this time we can remember about Jesus who said to the Samaritan woman that my responsibility first, my food is not the bread and water what you give me, but my food is about the kingdom of God. Kakati tulaba no Yesu yagamba omukazi Omusamaliya nti obuvunaanyizibwa bwange bwe busooka, emmere yange n'amazzi si y'abaana ku nsi, naye emmere yange n'amazzi bekola obuvunaanyizibwa obwakabaka bwa Katonda. Hallelujah. Hallelujah. And when he starts speaking about the responsibility, all truth he is speaking very plainly. Ate era yatandika okwogera ku buvunaanyizibwa bwe n'ayogera amazima ameereere gokka. No faults or no wrong thing, no false testimony is given there. Tewaaliwo kikyamu oba bujulirwa bwa bulimba bwe yagwa. Some people would simply say that you just go